Ewa mukama katukuleka ofuge. Katukuleka ofuge mukama. Tukwaniriza mu mitima gyaffe. Mu magezi gaffe, mu makati gaffe, mu service eno. Kati fuga. Fuga moyo omutukuvu, fuga tata, fuga makati gaffe. Fuga tambula makati gaffe fuge. Tambula makati gaffe fuge mukama. Tambula ofuge sebo, fuga. Fuga memeza fe mukama. Fuga magezi gaffe tata. Fuga mukama, fuga. Mukama fuga sebo, mukama fuga makati gaffe. Fuga tata mitima gyaffe, fuga memeza fe, fuga mbongo bwaffe, fuga magezi gaffe. Mukama twefuzeeko ne bigaana, tubyegezezako ne bitakola. Mukama tubitetenkanyizaako ne bituteeka mitawaana. Mukama olwo embeera ze tulowooza ntuzisobola nzitulemerera. Mukama amagezi gaffe gagezezaako ne galemwa. Mukama amagezi gaffe gagezaako ne gatuteeka buteesi mitawaana. Mukama maanyi gaffe taata tebijja kusoboka. Mukama gwe fuga mumaka gaffe taata, fuga mu baana baffe mukama, fuga mirimo gyaffe taata, fuga magezi gaffe taata olusinago gatuwabya, fuga mukama mukola kwaffe, fuga mubuweereza mukama, fuga mukama ne gye tulowooza tulina obuyinza nayo fugayo, gwoba ofuga ne mu Uganda mukama, taata jangu ofuge ne mu lukuŋŋaana luno, tumanyi nga gwe bw'ojja n'omala n'ofuga mukama, emizimu tegibeere na kifo makati gaffe, ekibi tekibeere na kifo makati gaffe mukama, taata gwe bunojja n'ofuga mukama, endwadde tezibeere munakifo makati gaffe mukama, gwe n'omala ojja n'ofuga, emitawaana tegibeere munakifo mukama, gwe n'omala ojja n'ofuga, abasibe banaateebwa mukama, gwe n'omala ojja n'ofuga, taata abaavu banaagaggawazibwa sebo n'omala ojja n'ofuga, aboonoonyi banaalokoka mukama, sebo gwe n'omala ojja n'ofuga mukama, ebyatukwata binaatuta n'omala ojja n'ofuga mukama. Ayi Yesu Omunazaalesi, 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 tambula makati gaffe, tambula ng'osumula abasibe, tambula ng'owonya abalwadde, tambula ng'ota abakwatibwa, tambula ng'oggula amakomera, tambula abasibe nga bafuluma, tambula gwe Katonda, abasibe ab'omwoyo, abasibe ab'ebyenfuna, abasibe abawambe, abasibwa mu mabanja, abasibwa mu bibi byabwe, abasibwa mu njaga, abasibwa mu bwenzi, abasibwa mu bisiyaga, abasibwa mu kulemererwa, abasibwa mu butamiivu, abasibwa mu bujja, abasibwa mu mpalana, abasibwa mu bibi byabwe mukama, jangu ofuge makati gaffe, olukuŋŋaana luno lutwale lubeere lulwo mukama, lufugiremu mukama, lutambuliremu mukama, lukoleremu ebikulu taata, tambula sumula abasibe mukama, kutula emiguwa, kutula enjegere. Yewa mukama waawo sebo waawo kabaka mukama, fuga gwe Katonda, fuga memeza ffe gwe mukama, wangula ebibadde bituwangula, wangula ekibi mu makati gaffe, wangula obwenzi, wangula obukaba, wangula obuyaaye, wangula obulimba, wangula obusamizi, wangula obukya, wangula obukyayi, wangula ememeza ffe mukama, twewangulire taata, twewangulire gy'ofuge mukama. We surrender unto you, oh Lord, we surrender unto you, we surrender our will, we surrender our strength, we surrender desires, we surrender mukama, twewayo gy'oli mukama, okuyana kwaffe tukuwaayo gy'oli, amagezi gaffe tugawaayo, olugesigezi lwaffe tuluwaayo mukama, taata ffenna twewaayo mukama, we pray that may you be the one in the control. We've been in control for quite a long time and we have messed up things, oh God, we have messed up things, the times we've been in control of our lives, we've been in control over everything, oh God, we have been in control, but things are not good at all. We have messed up things, oh God, we have messed up our lives, oh God, and men have messed up their futures, oh God, people have messed up their everything. Father, we pray, it's a humble prayer tonight, may you come and take over, take over, oh Lord, take over Father, take over, oh God, take over Lord, be the one in
in control now and forth. Be the one in control from now henceforth. Be the one in control. Be the one in control. Oh God, as well as this service mukama. Vera gango bera mu control. Jango bera mu control. Jango bera mu control. Jango bifuge mukama. Jango bifuge mukama. Jango bifuge mukama. Jango bifuge mukama. Jango fuge biri konse. Ofuge biri mu nyanja. Ofuge biri konse. Ofuge biri mu nimiro. Ofuge biri mitima jafe. Ofuge mbongo bwafe. Ofuge mu service eno. Ofuge mbulamu bwafe. Ofuge makaga fe. Jango fuge. Jango fuge mukama. Jango fuge sebo. Tumanyinga gwe bw'ofuga mukama Setaani tabeere na kifo. Gwe n'omala ofuga makati gaffe endwadde tezibeere na kifo. Mukama n'omala okanofuga kansa tabeere na kifo. Mukama bw'okanofuga Tata nomalo kanofuga ebyatukwata binatutabyoka. Tata nomalo janofuga omubiri tugubere na kifo. Omubiri gutufuze nnyo. Omubiri gutufuze mukama. Ebikole byombere bitufuze. Obujja butufuze. Okuyomba kutufuze. Akajanja katufuze. Mukama buli kintu kitufuze. Ayi Katonda gwayinza bina mukama. Wagamba buli agoberera omubiri abajja kufa. Ebikolwa by'omubiri mukama Tata bitufuze. Oluusi bituwangudde. Tulabye nga bituwangula mukama. Empaka zituwangudde. Okuyomba kutuwangudde. Obujja butuwangudde. Amalala gatuwangudde. Emitawana gituwangudde. Mukama kubanga ffe tubadde tufuga. Lord, we surrender unto you now. We surrender unto you. We surrender unto you. We surrender unto you. Mukama tuwaayo buli we tubadde tulina obufuzi. Taata tubukwasa. Taata tubutadde mu control. Taata jangu obufuga. Tumanyi nga gwe woofuga. Setaani tabeerewo na kigere. Endwadde tezibeerewo na kigere. Kansa tabeerewo na kifo. Siriimo tabeerewo na kifo. Obwavu tebubeerewo na kibanja. Tebubeerewo na kibanja. Jangu gwe obufuga. Yes, Lord. Yes, Lord. Omwoyo omutukuvu fuga. Omwoyo omutukuvu butikira wano wona. Omwoyo omutukuvu butikira service eno. Omwoyo omutukuvu butikira emmeme zaffe. Omwoyo omutukuvu butikira amagezi gaffe n'okutegera kwaffe. Omwoyo omutukuvu service eno gibikkeko n'ekire. Omwoyo omutukuvu mukama service eno gibikkeko n'ekire eky'omwoyo omutukuvu. Service eno gibikkeko n'amaanyi g'omukama. Enjegere kazitandika okutuka zokka na zokka. Enjegere zikutuke zokka na zokka. Setaani leka alemererwe. Emizimu giremererwe. Emisambwa giremererwe. Amayembe galemererwe. Obwavu bulemererwe. Ebyakwata omukazi oyo biremererwe. Lubaale w'ekika ky'owa balemererwe. Eddogo leka liremererwe. Taata owulira bagamba ni mukama. Taata nange jangu ofuge. Taata nange jangu ofuge. Taata nange jangu ofuge. Bawulira bakulaajanira. Abali wano n'abali eri ku TV. Abali wano n'abali eri ku radio. Taata bawulire abalokoka n'abatalokokanga. Abagani mukama nze mbigezezaako mu magezi gange binemerete. Jangu gwe oba ofuga. Jangu omwoyo omutukuvu. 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 Jangu. Yesu jangu. Otule munda yange. Jangu otule munda yange. Jangu Yesu jangu otule munda yange. Bawulira bakulaajanira. Bawulira bakisaba. Bawulira bagane mukama ebirala byonna nga tobinkoledde wa kino kinkolere. Jangu Yesu jangu otule munda yange. Jangu otule mu magezi gange. Jangu otule mu kutegeera kwange. Jangu otule mu maka gange. Jangu otule mu bwongo bwange. Jangu otule mu mitima gyange. Jangu otule mu mitima gyaffe. Jangu tuula munda yange. Jangu Yesu jangu tuula munda yange. Tuula munda yange. Jangu Yesu jangu tuula munda yange. Father, that's our prayer tonight. That is our prayer, oh God. That is our prayer, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father. That is my prayer now. May you come and dwell in me. May you come and turn my life to be your throne. Turn my heart to be your throne. Jango, Yesu jangu. Yes. Yes. Chimugambe yegifule sala yo.
Wow, Mokama, wow, Mokama, wow, Mokama, wow, Mokama, wow, Mokama. Wow, Mokama, wow, Mokama, wow, Mokama. Buliabada today imirira. Ololimba luimbenge mikono jitade wagula yerebere sana yo. Yeah! Let that be your prayer. Let that be your prayer. Let that be your prayer tonight. Yes, namala tulamu. Kansa tabere munachifo. Yes, namala tulamu. Siri mutabere munachifo. Ebizimba tibere na chifo munabana yo. Obwavu tibubere na chifo. Obugumba tibubere na chifo. Turn that to be your prayer. Let that be your prayer tonight. Jangu, Yesu jangu. Make that your prayer tonight. Make that your prayer tonight. Let me hear you sing. Let me hear you sing it. Let that be your prayer. Yango ano sevo. We be to say Mokamatata. Chino chino mokama. Chino we be to say Yango wa mokama. Akatebe kako. Onaja. Ofuge mu magezi gange. Ofuge mu bulamu bwange. Jango mukama. Chimugambe bambi. Ache wanechiro. Wana joyu. Jango wana sebu. Jango wa mukama. Eri munda munda. Wama mukama. Ofuge ne momusai gwange Moda mubongo bwango ofuge Sura Moda yange jango wano Yesu jangu Sura moda yange Jango Yesu jango Sura Mukanisa yafe Ofuge mu mirimu jafe Ofuge mu bwanga lyafe Tula ofuge mu nze tata Yesu jangu Tukwita Tula muda yange Tukwita sebo Jangu Yesu jangu Sebo Tula ofuge mu nze Jangu Yesu Yesu jangu Jangu tata muda yange Tukombe kosebo Jangu Yesu jangu Tula ofuge mu nze
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Father, now is your time. Holy Spirit, now is your time. Father, now is your time. Move amidst us, oh God. Let your power come down and move in our midst. Move in our lives. Move, oh God. Tambula makatiga fe. Tambula makatiga fe. Tambula, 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 tambula mbulambo mukazi oyo. Tambula mbulambo omuwala oyo. Tambula mbulambo omusajja oyo. Tambula mukama maanyi leka amaanyi gempulira mu bulamu bwange ku ssaawa eno buli muntu agawulire. Leka ekisa kyempulira ku ssaawa eno mu bulamu bwange buli muntu akyulire. Leka omuliro gwempulira mu ssaawa eno buli muntu aguwulire. Leka ekitiibwa kyempulira ekimaze okukka wano buli muntu akyexperiencing ali wano. Tumanyi nga wetunaamalira abalwadde bana babawonyezeddwa kubanga omuliro bwe guyita, omuliro bwe guyita we guyise gulekawo oluyiira, guleka gwokeza. Tumanyi nga bw'oyita mu makati gaffe endwadde teziba na kifo, emizimu giremererwa nakati gitandise okulemererwa, nakati gitandise okukaaba n'okulaajana kubanga kabwejungira atuuse, kubanga omukama w'abakama atuuse, kubanga omukama w'abaami atuuse, kubanga yawangula amagomba atuuse, kubanga omunazaleesi atuuse, kubanga kabaka w'abakabaka Yesu atuuse, kubanga yawangula amagomba atuuse. Emizimu giremererwa, lubaala alemererwa, emisambwa giremererwa, amayembe galemererwa, ebiteega biremererwa, endwadde ziremererwa. Era tulagira buli muzimu va makati gaffe. Buli mwoyo gono gwabadde gwakereyo dogenda wulira muliro kakati. Buli muzimu ogwakereyo kugenda muliro gwe guba gukosega okulula. Leka omuliro guyite, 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 leka omuliro gwoche, leka omuliro gwoche, leka omuliro gwoche. Endwadde badde mu mubiri gwo, endwadde zibadde mu musaayi, endwadde zibadde mu mawugwe, endwadde zibadde mu mitima, cancer, asthma, pressure, psychoserusi, n'agalwadde agalala n'agabadde mu musaayi gwo ne mu bulamu bwo tugalagira na buli muzimu ogubadde mabega w'endwadde eyo nkulagira vaayo, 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 vaayo. Bayo, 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 bayo. Genda mu nsenyi enkalo mu linnya lya Yesu. Furuma, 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 furuma. Ndagira buli muzimu ogubadde mu bulamu gufurume. Ndagira buli musambwa gufurume. Ndagira buli mayembe gafurume. Ndagira buli kiteega kifurume. Kati. Ta, mute. Mumuyambe oyo mumuyambe ba ABSA bali awo. Mumuyambe shata krodabaga mulete wan sekete krodabaga baba ba ABSA sibalaba ba ABSA sibalaba mukola sharodabaga kota krodabaga baba zaro na mandiri ata krodabaga baba sekete krodabaga baba omuliro gumazokuka, omuliro gutambula, ekisa kitambula, ekitiibwa kitambula, amaanyi agazukiza Yesu okuva mbafu gali wano ku ssaawa eno ganyigiriza, gazze n'omuliro gokya, gasiga okulira. Muli mwoyo gono omukyafu gulemererwa, setaani olemererwa, emizimu giremererwa. Kale wansi ku ttaka, wansi posi katakrodabagabagabo sauro na mandiri atakrodabagabagabo sauro dabagabagabo. Wabere wateke mikono agulu ku ssaawa eno, teke mikono agulu, zibiri z'amaaso go toyina byomagamaga, toyina byotunatuna, teke mikono agulu. Gamba kowola Yesu emirundi musanvu, kowola Yesu emirundi musanvu. Ogogumu ejebiri ejesatu ejena ejetano ejomukaaga ejomusanvu. Tola amaanyi ga Katonda ku ssaawa eno, tola ekitiibwa kya Katonda ku ssaawa eno, tola omuliro ku ssaawa eno, tola amaanyi agakutula emigwa, tola amaanyi agakutula lubaale, tola amaanyi agakutula emisambo oyo muyambe, mumuyambe oyo. Tola amaanyi agakutula enjegere, tola amaanyi agasigukula lubaale,
tola amanya agazaaza, tola amanya agakola ebyamagero, tola amanya agaleta obujaga, tole Pasha takrona bagada bagababa. Maurana mandiria takrona bagada bagababa. Mukama gwagamba nti buli alikoowola erinnya lya Mukama alirokoka. Wagamba buli alikoowola, buli alikoowola, buli alikoowola, buli alikoowola, buli alikoowola erinnya lya Mukama alirokoka. Wagamba buli alikoowola, abaana bo bano bakoowola, abaana bo balikoowodde, abaana bo erinnya baliyise, erinnya sidana linnya lya Yesu, erinnya sidana linnya lya Yesu. Wulira balikoowodde taata, amaanyi go leka gajjireko taata. Buli alikoowodde taata, buli aliyise mwambaza omuliro taata, buli aliyise leka libeere password ey'amaanyi ga Katonda, leka libeere password ey'amaanyi ga Katonda. Leka ebyamagero bitandika okubaawo, abalwadde batandika okuwonyezebwa, abasimbe batandika okusumulwa, enjegere zitandika okutoka, lubaala atandika okulemererwa, ebikoligo biremererwe, endwadde zisimbuke. Ndagira buli muzimu ogubadde gwakwata obulamu bw'omukazi, gwakwata obulamu bw'omusajja, kulagira vayo, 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 genda, genda, genda munsenye enkalu mu linnya lya Yesu. Oh, positiria baba, mauranta kasitiria takrona bagada bagababa. Yambala ekisa kya Katonda, yambala, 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 yambala. Yakasitiria baba, mauranto kositiria baba. Akadde kekana, akadde kekana, akadde kekana, akadde kekana kokutebwa, akadde mulindwa, akadde mulindwa kekano, akadde mulindwa kekana kokutebwa, akadde mulindwa kekano, akadde mulindwa kekano. Omunazale sazema katenga fe, omunazale suya tambula, omunazale sunya bulwadde, omunazale sasumulula, omunazale sataba wambibwa, omunazale sagula makomera, omunazale sasumula basibwa, omunazale sakwa second chance. Uya tambula, oyo mumuyambe, oyo mumuyambe, oyo omunazale satambula, omunazale satambula. Ayawangula magombe wiya tambula, ayawangula magombe atambula. Oyo asumulula basibwa, oyo asitula abavu n'abajja mu nfufu n'abaliisa n'abalangira, oyo atalemererwa, oyo ayamba, oyo asangula amaziga, oyo asirisa abakaaba, addiramu enkumi n'enkumi, ayamba betaaga okuyamba, asitula bamulekwa, ajjukira bannamwandu, ayamba bali maziga, asirisa abakaaba. Oyo tambula Mukama, tambula, tambula makati gafu, tambula fuga. Tekagula emikono gyo, gamba nti ayi Yesu, ndi wano mu maaso go, nziguddewo oluggi lw'omutima gwange, yingira ofuge, yingira ofuge, jangu ofuge, jangu ofuge, jangu ofuge, jangu Yesu, jangu ofuge. Mbikukwasiza byonna, sirina kye neesigaliza, n'amagezi gange ngakuwadde, n'obulamu bwange mbukwasa, n'amaka gange ngakwasa, n'abaana bange mbakwasa, n'ebirowoozo byange mbikwasa. Jangu ofuge ayi Yesu, jangu ofuge munda yange, jangu ofuge ssebo, jangu ofuge Mukama, jangu ofuge taata, jangu ofuge na buli ekibadde kintawaanya, na buli ekibadde kinjooga nga kinjoogera omwange. Yesu, ennyumba kemaze nenjikukwasa, n'enkuyito gyange gy'oba ogifuga, n'enkuyito gy'ogifuge. Buli ekibadde kinjooga tekikyayinza kunjooga nate. Era olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu Omunazaalesi, menya buli ndagaano yonna gye mbadde nakola ne Setaani mu kumanya ne mu butamanya, gye neekolera n'eyo gye bankolera, ngisazaamu mu linnya lya Yesu. Era ndagira buli muzimu gwonna ogubadde gutula mu bulamu bwange, ogwereeta nga ntegedde obanga sitegedde, gwe baaleeta, gwe baasindika oba ogwereeta
mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Ndagira buli ndwadde, ndagira buli muzimu, fuluma ku ssaawa eno, fuluma kati, fuluma mu bulamu bwange, fuluma toyinaamu kifo, fuluma mu linnya lya Yesu. Nkukyajinga omusango baguyita trespass mu kusaalimba, kuvunaana kusaalimbira mu bulamu bwange, era nkulagira fuluma genda mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Yesu mukubire engalo nga zinoga. Haleluya. Nga bw'okisabye bwe kiba kibeerera ddala mu linnya lya Yesu. Deka Katonda akolere ddala ddala ekyo ky'omusabye n'okusingawo mu linnya lya Yesu. Deka Mukama akuweere ddala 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 omutima gwe kye guyaayaanira mu linnya lya Yesu. Ng'ebyawandiikwa bwe bigamba nti omutuukirivu kye yeegomba kirimuweebwa, leka bwe kityo bwe kiba kibeera ky'oli mu linnya lya Yesu. Ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba nti ani ku mmwe omwana we bw'abanga abadde amusabye mugaati ayinza omuwa ekiyinja, era ani ku mmwe omwana we bw'abanga abadde amusabye eggi asobola omuwaamu enjaba, era ani ku mmwe omwana we bw'abanga abadde amusabye ekyannyanja ayinza omuwaamu ekisotasota. Gamba nti tewali. N'agandi obanga mmwe ababi mumanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi, talisingawo nnyo kitammwe ali mu ggulu okubawa mmwe bye mumusaba. Nsaba Mukama akolere ddala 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 ng'okuyayana kw'omutima gwe bwe kuli mu linnya lya Yesu. Mukubire mu ngalo ng'omugamba nti weewaawo, kuba mu ngalo nga zinoga, kuba mu ngalo nga zinoga. Glory be to God. Hallelujah. Abantu nga basatu bawe high five omuge wali oseno jjo olwaleero. Mukama akulaze favor. Mukama akulaze ekisa. Akube high five nga bw'omugamba nti genda olye ebirungi by'ensi eno. Genda olye ebirungi by'ensi eno mu linnya lya Yesu. Hallelujah. Ekyo bw'oba okimaze ne bw'otuula. Choir. Good job, good job, good job. Thank you, choir. Amen. Glory be to God. Ekitiibwa kya Mukama. Kama yeebazibwe. Omukama yeebazibwe. Abalungi Omukama yeebazibwe. Be yanunula Omukama yeebazibwe. Be yeegulira ye n'omusaayi gwe Omukama yeebazibwe. Be yayagala n'atuuka n'okuwaayo obulamu bwe ku lwabwe Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Mbalamusizaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo atugulidde akadde, atuwadde ekisa okujja mu maaso ge. Ffe baani okujja mu maaso ge? Olaba nga abakungu b'ensi eno be batalabika ba pulezidenti omunoonyeza omwaka mulamba akuwa appointment naye muganda wange omwaka mulamba nga gwetutte, naye yeebazibwa oyo wojjira ye waggulirawo oluggi n'agamba kale yingira. Oyo atagaba appointment wojjira oyingira buyingizi. Singa tiyaliwo twalizeewa gwe walituukiridde ani? Ebibyo wali bigambye ng'ani? Wali bitegeezezza ani? Waliwo omuyimbi ayimba olimba nga luga ndi mbigamba ani?
bw'obula g'obigamba mu nsi muno n'okufa waali badde ofudde ng'obuliddwa g'obigamba. Naye yeebazibwa oyo ayakuggulirawo oluggi n'agamba wonna wejjira jangu obimbuulire, wonna weyagalira jangu obintegeeze. Balina omukisa abo abamulina kubanga balina obuddukiro, balina essuubi. Singa naye yalinga abantu b'ensi eno betukubira amasimu nga tebakwata, boonoonya nga tolina gy'omujja, nga tosobola mulaba, twalizeewaffe, twalizeewa. Singa naye we wali wazibu nnyo okuyingira, singa naye yaliko abajaasi abamukuuma, abeesikooti bakanyama, nga Katonda aliko bakanyama nga bakoona akakokola n'ogweri nga tatuukikako, abamukuffe twali badde twafa dda. Naye yeebazibwa oyo ayakuwa direct line oyagala wookubira. Abaana b'abantu bezimbako ebikomera n'omusaba essimu ye naga nti nange sigijjukira, nange sigimanyi. Genda ogisaba secretary n'ogimusaba naga nti nja kuwaamu yange ye tagigaba. Ate ne lw'ofunye gy'ogijja n'ogikuba n'atakwata, takwata zaatamanyi. Kale ne Katonda singa yali bw'atyo twalize ewaffe. Naye kale mazima daba ye bwe yakuwa essimu ye. Ani awulira gambeko nti amiina. Gamba ne bakune ntonza nnyirako nze nyina essimu ya Katonda. Nyina hotline wenjagalira we mukubira. Ate yampa n'olukusa, mugambe yampa olukusa. Omanyi olukusa lyagaba? N'ennamba y'essimu n'agigabira ddala. Katonda yagaba essimu. Yeremiya 3 olw'okumeka. Yeremiya Jeremiah 33 agamba atya, call me, I will answer. Do what? Call me, I will answer. Mwana go wa screen tekayo lunyiriri olwo ndutandikiddeko. Call me, I'll answer. Ekyo ne President Museveni tasobola kyogera. Sikulimba. Biden ate ye tasobolera ddala. Sikulimba. Neso kujaba essimu ya Katonda yiyo. Jeremiah 3:33. God is the hotline. Yiyo. Simu ya Mukama. Teyita na secretary yiyo. Gamba niba kunenze kulaba nyine essimu ya Mukama. Yiyo hotline. Agambye atya Mukama? Agambye atya yogera na mu Luzungu ne baba tulumanye lugegenye. Call me. Agambye mukubira ku mmeka. Agambye ko nti call me before 9 p.m. Kibaddewo nakyo. Agambye atya nti call me before midnight. Agambye mukubire nga ku mmeka. Tatadeko open line. Call unto me. Call. Muwe simu Katonda muteeke mu akasimu. Tayina wagambira nti onkubidde pastor subulu mukubira nagandi onkubidde kiro toddangayo. Sikulimba. Abakungu be Uganda, abakungu b'ensi eno yinza omugana Katonda omuna okuba ku simu yange ekiro. Bagambye ffe tetwebaka. Naye tuyina ateebaka. Tuyina atakola ki? Yesu mukubire engalo nga zinoga ate nga zana. Agambye atya? Call me. King James version. Tuwene ku New International version tuwulire bw'ayogera. New International version. Call unto me and I will answer. Nteeka mu akasimu bw'ayogera Mukama nange naakwata. Nange naakwanukula. Wenenyanga weka obanga tosabye era tobangako gwenenya. Katonda yakuwa hotline. Wanji? Hotline. Kyogere njule gani hotline. Bameka ina hotline ya Mukama. Tuwetaga na kuyita bali okutuka mutesi kasimu. Gwe kasito kuba n'ogattako erinnya lya Yesu. Wanji?
kasitoga ni mu linnya lya Yesu. Eyo simu eyitawo direct wa Mukama. Mu linnya lya Yesu etuuka wali wa Mukama. Gw'oyogera naye yennyini. Sina secretary, toyogera na secretary, toyogera na malaika ga Gabriel, oyogera na Mukama yennyini. Tannagambako Katonda tagambyeko nti nkubira malaika Gabriel anaakwata. Bw'agambye agambye ani akwata? Mpita nange naakuyitaba. Call to me and I will answer you. And when I will start to answer you, ekimu kyengenda okola nga ntandise okwanukula, I will tell you great and unsearchable things you did not know. Ngenda kwata bompita, ngenda kuyitaba, ntandika okubuulira ebintu ebikukunavu, ebikulu, ebyekitalo byotamanyanga nako. Engalo z'owulidde ze z'abalokole. Kyova olaba olwaliro nzize n'obubaka mu budakiiko butono ennyo bwe ngenda okukozesa. Naye mu budakiiko butono ennyo njagala kulaga open check Katonda gye yakuwa. Do you know what an open check is, by the way? Do you know what an open check is? Tomanyi kye bayita open check? Wangi? Katonda yakuwa open blank check. Your check is open and is blank. Nga gwe omulimo gwo kujjuzaamu figa zo z'oyagala. Ye yamala dogisayininga. Era mu bigambo bye ngenda okwogera ebitonotono ngenda kukulaga nti mu bulamu buno olukoba olupima gy'oteekeddwa okukoma gw'olulina. Simanyi oba otegedde kye ntegeeza. Olukoba olupima gy'oteekeddwa okukoma baalukukwasa. Weesalireko, weepimireko gy'onookoma. Ekyo bw'onookimanya bintu biri bigenda okukubaako. Ekisooka byonna ogenda kusooka onyiige ennyo ebbanga ly'omaze nga weeryaza amaanya. Ebbanga ly'omaze nga weepimirako katono. Ebbanga ly'omaze nga tomanyi ky'olina kigenda kunyiiza nnyo. Katonda yakuwa open blank check. Nagamba wepimire gy'onookoma. Bibereberye essuula ya 14 gyenja okutandikira. Genesis. Genesis. Si yerubereberye 13:14. 13:14. Singa nfunaayo omuntu omu ng'amanyi okusoma Oluganda ku sipiidi kubanga sina budde bungi nnyo wano nsigaze eddakiika ntono nnyo. Genesis 13:14. Lugamba. And the Lord said unto Abraham, after Lot had departed from him, that lift up your eyes from where you are and look north and south, east and west. Verse 15. All the land. Somebody say all. Say it louder. All. Not some, but all. Who is saying that? All the land. Simanyi bakateguwaze nyumba yo wajizimba kumeka. Bw'obanga wazimba ennyumba yo kwa 3 ku 10 ogwo si musango gwa Katonda. Bw'obanga gye wagizimba temwena na kubo lituuka wammwe obutamanya bwe bwali bukutawaanya. It is not God's fault. Kigamba neighbor akulina nyina bwa tomanyi luzungu mugambe it's not God's fault. Katonda agamba all the land that you see I will give to you and your offsprings forever. Kale singa engalo zo zibadde tezaalwala corona
Soma mu Luganda bawulire. Mu Luganda etugambye nti Mukama n'agamba Ibulaamu. Amugambye atya? Lutti bwe yamala okwawukana naye. Ako kakulu njakalemera njakayimirako n'esooka osome. Nti yimusa kaakano amaaso go otunule ng'oyima mu kifo mw'oli. Ayi Mukama Katonda. Obukiika obwa kkono mpulira n'obwa ddyo mpulira n'ebuvanjuba n'ebugwanjuba. Kubanga ensi yonna gy'olabye. Kiddemu ekyo. Ensi yonna gy'olabye. Kiddemu ekyo wabeere wakiwulira. Kubanga ensi yonna gy'olabye mpulira ndigiwa ggwe n'ezzadde lyo emirembe gyonna. Ayi Mukama Katonda. Ayi Mukama Katonda. Ayi Mukama Katonda. Ab'ebuddu kyabagwako ne boogera ebitaliiyo ne bagamba Katonda agabanga mulalu. Kale ab'ebuddu bazibu. Kyabasukka ku butamanya Bayibuli ne banoonya ekijyawo nga tebakiraba. Ne bagamba Katonda akola atya? Naye agaba. Gamba ne bakunene nti kale Katonda agaba. Simanyi ebyogeddwa biwulidde. Obaddewo. Bino bye tusomye bw'onoobitegeera ogenda kwenenya wekka obwavu bw'olimu. Ogenda na kufuna akadde ofukamire weenenyeze Katonda okubeera omwavu. Weenenyeze Katonda okubeera omunaku. Weenenyeze Katonda okuba nti obwongo bwo tebukola bulungi. Tolowooza. Olowooza katono nnyo bwe kati. Olina ka vision katono. It is not God's fault. Gw'okubanga oli mutono nnyo bw'otyo. Katonda si bwatyo bw'alowooza. Era ekyandeese olwaire mu ddakiika bwe namala wano butonotono njagala kukyusa mindset yo. Njagala kuteeka lasitiika mu bwongo bwo. Njagala kuteekako amaaso go agalengera ewala. Kubanga kino kye boogera kirina ebikifuga. Kirina ebikifuga. Ekyo ekyogerwa kirina bannannyini kyo. You must qualify for it. N'engeri gye bakwalifyinga mu bagyogedde. Ekisooka mu byonna Ibrahim condition yemu gye basookedde ddala omuwaddayo kule 14 giwulire. Batubulidde circumstances ezireetera Katonda okwogera ekyo. Before God says that. Ekyo nakyo katukyogerere ddala. Before God says such a thing. Wateeka okubanga liwo ekikubaddeko. Number 1. Mukama n'agamba Luti. Mukama n'agamba Ibulayimu Luti bwe yamala okwawukana naye. Basebo ne banyabo ngambe nti wanyi. Waliwo ebintu Katonda byatasobola kwogera ng'okyali ne Luti. Ngamba ndekyo kimu. Naye ng'okiwulidde. Oba okiwulidde kingambire neighbor gw'osinza omulinaana. Mugendi oba oyagala oba toyagala waliwo ebintu Katonda byatasobola kwogera okutuusa nga Luti amaze okwawukana naawe. Mugambe waliwo by'otaliwulira Mukama ng'ayogera paka ng'omaze okwawukana ne Luti. Mukama n'agamba Ibulayimu Luti bwe yamala okwawukana naye. Luti ng'amaze okwawukana naye. Katonda osobola okubanga omumanyi. Osobola n'okubanga n'okulokoka walokoka. Ne Bayibuli ng'ogirina. Ne mu kyaki ng'ojja. Naye nga waliwo byatasobola kugamba paka ng'omaze okwawukana ne Luti. Nga buli lwayagala obigamba agenda okulengera nga Luti akuli ku lusegere nagakanjira nkuleka okyalina Luti. Nga yayagala dde okugamba naye ng'ekikyamusibye olina Luti. Naga njagala ekimugamba naye kamulinda amala okwawukana ne Luti. Luti ajja bidisorganizinga. Luti ajja bitawaanya. Kubanga buddayo eri emabega mu ssuula esooka waaliwo okuyomba. Bayombanga Luti ne Ibulayimu bayombanga. Bayina abalaalo nga bayomba. Bayomberanga amazzi ag'ente ge zinywa abasumba baabwe. Ne bakubagana ng'emiggo ku ttale. Balwanira mazzi. Ne baleeta confusion makkati gaabwe. Buli nnaku nga Luti ne Ibulayimu babeera mu kutaasa ntalo. Balwanira mazzi. Gamba mazzi. Can you imagine water? Abantu nga bakyali ku bulamu bwa kulwanira mazzi. Ensi yonna eri mu maaso gaabwe naye balwanira mazzi. Buli kaseera bayomba. Abantu abayomba tebasobola kulya ddoboozi lya Mukama.
nga bakyayomba. Amaka gayomba Katonda tayogera. Ekyaki ejjudde okuyomba Katonda asirika naga muyombe emuko wa mumbulira ne ndyoka njogera. Kwaye eyomba tesobola kuyimba mwoyo nakka. Tesobola. Tewali mulwadde asobola kuwona nga kwaye eyimba naye ng'ejjudde abayomba. Katonda sula kuba ntabaawo abaawo naye nga gamusooke muyombe bwe mumala munambuulira nze sikolagana na bayomba. Ani awulira ngambeko nti amina. Ebbanga lyonna libamala nga bayomba Katonda teyayogera mpaka Ibulayimu ng'akoze wise decision n'agamba Luti oli cousin brother wange naye amazima gali gati okuyomba kwaffe tekwetaagisa. Ensi yonna eri maaso gaffe mbadde njagala nkuwa amagezi olondeko gyodda bwodda ku kkono nze nja kudda ku ddyo naye tulekeraawo okuyomba funa gy'olaga. Mu bulamu waliwo abantu abeetaaga okugamba afune gy'alaga. Ngambira ne bwoba gwe nja kugamba muŋŋambire ne bwoba gwe nja kusaba ofune gy'olaga. Sikulimba waliwo abantu abalemesa eddoboozi lya Mukama nga teryogera buli kaseera oli mu confusion, buli kaseera oli mu lutalo, buli kaseera oli mu mubiri. You will never be in the spirit. Buli kaseera oli mu mubiri kuyomba kwekoonakona kwerumaaluma naye Katonda n'agaana okwogera. Oyo Luti asooka. Gamba ne bakune nti oyo Luti asooka. Naye ono Luti gwe twogerako amanifestinga mu ngeri nnyingi nnyo. Era buli muntu ayina Luti we. Gwanesiŋŋana nga gwe Luti owuwo mulala ate wa neighbor nga mulala. But all the same, the principle remain the same. Agambye Mukama n'agamba Ibulayimu Luti bwe yamala okwawukana naye. Wetaga kunoonya bunoonya ozuule Luti wo. Gwe Luti wo yaani? Luti oyo alemesa eddoboozi lya Katonda. Luti alemesa ekitiibwa kya Mukama ku bulamu bwe yaani oyo? Lugambo, Kajanja, Bukaba, Bwenzi, Bulimba. Mbuliza ne bakune nti Luti owo yali walondako mangu. Luti wo yaliwa? Luti wo yandibanga bwe bunafu bwo? Luti wo yandibanga kyekibi ekyakulemerako? Ekyo kyoyita weakness yo. Omanya abalokole ba simplifying ebintu balinga bannabyabufuzi. Bannabyabufuzi bagezi bazibu tebasobola gamba nti oli yabbye amabaati mu office. Tebasobola kyogera bagamba misappropriation. He misappropriated. Bana bene wansi mu kisenyi be babba ne bali abakulu aberi tebabba ne babba amabati akakaaga bagamba that was misappropriation. Yabikutte bubi agamba yabikutte bubi. Yakoze atya? Ebintu bya gavumenti yabikutte bubi. Abuse of office. Ne baba wabbye moroka bagamba abuse of office. Wavumye office. Kati n'abalokola abamu baakula bwe batyo. They call their sin weakness. I just have a weakness, just a weakness of masturbation. That I know one day I know I will overcome it. Weakness. Nga firiji ejjudde omwenge agamba weakness. Naye mukate ne waliyo omuntu ali amulinze. Luti amulinze ewaka. Luti ali waka alinze. Era bwe damuweereza message nona akawerako nga temumala nga temutuuka nga todda. Naye agamba I have a weakness of that brother who is in the curtain. Yeah, weakness. It's not sin yet. Mboba ina weakness. Babi inafu ya nebisigala awo. Amawulire amabi nnyina gy'oli. Waliwo by'otagenda kuwulira kuva wa Mukama. Waliwo Katonda byataliyogera nawe okutuusa ng'oyawukanye ne Luti wo. Baluti abamu beetaaga kutunula mu maaso n'omuga naye Luti nyamba ove wano. Agende. Sikyabawulira Luti agende. Kyogambe neighbor nti Luti agende. Aha, bwagenda ki ekibaawo? Katonda ayogera.
Katonda akola atya? Ate bw'ayogera ayogera magenda go, tayogera byakusaaga, ayogera your destiny. Biringa byakusaaga naye ekintu kyebagambye Luti kinene kizibu. Mukama n'agamba Ibulayimu Luti bwe yamala okwawukana naye. Gwawe wali Luti agambye noonya ky'owummuzaawo. Ayinza okuba ye segereti gw'okyafuwa bulaza. Gwe bagamba Mukama n'agamba bulaza oyo Luti segereti bwe yamala okwawukana naye. Mukama n'agamba sisita okuyomba bwe kwamala omuta. Sister bwe yamala naga sikyaddamu kuyomba, nvudde ku by'okuyomba nga buli kaseera. Kati njagala kulya ddoboozi lya Mukama, ye Mukama ng'alyoka ayogera. Wali awulira Luti omu wa butasonyiwa, waliwo gwe wasibira ekiruyi, waliwo gwe wanyiigira, waliwo gwe wasiba wano wamuggalira n'ebisumuluzo n'obisuula mu lusuku. Mugane bw'alikola tanze siri musonyiwa, kati ate naawe ye Luti wo yalemesa Mukama okwogera. Kuba yakuteeka mu busungu, ate Katonda tayogera na balina busungu. Katonda tayogera na balina biruyi. Katonda tayogera na balina mpalana. Katonda tayogera na batasonyiwa. Katonda tayogera na balina bukuusa. Tayogera. Katonda tayogera watali butuukirivu. Olina omukisa gwa mulundi gumu gwokka nti okyali mulamu tonnafa. Okyasobola okuta Luti wo n'agenda. N'omugamba Luti vva mu bulamu bwange genda. Bwanga goba dolemesa ddoboozi lya Mukama. Ani awulira ngambeko nti amiina. Mukama n'agamba ani? Tusomere wamu. Mukama n'agamba ani? Nga kyekisoose okubaawo, kyekyasooka okubeerawo, Luti bwe yamala okwawukana naye. Waliwo ba Luti naye oteekwa okwawukana naye. Wangi? Kimanyi kati waliwo asindukirirwa emmeeme. Ate waliwo n'omulamulaba omutima gumukuba. Kuba kati akirabira ddala nti omusajja gw'alina si wuwe, omusajja alina amaka ge. Yamulekesaayo obwana bwe, yamulina mu bulangiti. Kati atandise omulaba nga ye Luti alemesezza omukisa gwa Mukama okujja. N'agamba Mukama ngenda kikola nti Luti mugamba nti kati nga nzizeeyo eka. Ne mugamba Katende toddanga wano, ddayo wa mukazi wo. Kwata ku mutima gwa neighbor owulire bwe gukuba. Kwata ku mutima gwa neighbor. Sooka olebe bwe gupampinga. Kati alaba Luti agenda. Luti akola atya? Luti anakwenda. Luti agenda akola atya? Naye Katonda si yamugamba. Katonda si yagamba Ibulayimu nti Luti genda ku kkono. Ani yagamba? Ibulayimu yagamba. Ofuna lunaku n'osalawo n'omugamba bw'okwa amazima gali bwe gati. Bodda ku kkono nzira ku ddyo. Bodda ku ddyo nzira ku kkono. Naye nkuleka wano. Si kyeyongerayo naawe. Olemesezza Mukama okwogera. Obwo obugalo tebumala. Gamba nti Luti agende. Kyogere n'amaanyi gamba Luti genda. Luti nkuta. Kyendoza waliwo amaziga ng'amuta. Kuba baali bamaze akabanga. Kazini we ne maama ng'amukuumira mu mubiri. Entalo nga ziyitiridde. N'amugamba Luti bw'okwata eno nkwata eno nkooye. Olimisa n'okolesebwa kwange kwonna. Mukama yampita okuva ewaffe ng'alina gy'antwala. Waliwo ebigambo Mukama bye yaŋŋamba mu Lubereberye 12. Bwe yampita nva mu nsi ya nnyo ewali ekika kyo nkutwale. Ngenda kuwa omukisa linnya libeera ddene naye kati by'ontaddemu byakuyombera mazzi. Nze omuntu aliko okukolesebwa okunene okwenkanidde wano kati ontadde ku levo yakuyomberanga mazzi. Luti nyamba ogende. Wali omusajja wanedda yayogeranga mbu ajja agenda. Oba yaddawa. Ajja agenda. Mujja mulaba e Busega ajja agenda. Naye ne Luti agenda mu linnya lya Yesu. Haleluya. Ye Luti ajja agenda. Ye Luti agende. Naye amugambye atya? Amugamba yimusa amaaso go
Kolotya yimusa amaaso go. Mulimu nebyokola ki? Gamba nebyokuyimusa amaaso. Mulimu nebyokola ki? Mulimu nebyokuyimusa amaaso ng'oyima mu kifo mw'oli so si mw'otali. Abantu abasinga gye bakaabira nnyo gye batali ne beerabira gye bali. They always wish. Aga kale singa mbadde mu America, nze golaba naali badde mugagga. Kale singa mbadde China. Kale singa Putin yanzaala. Naali badde siri bwendi. Mwanji? Kale singa ndi mwana wa Zelensky. Kale singa Biden ye taata wange. Kale singa Museveni yanzaala. Okay? Obulamu bwe babumala ku nsi kuno nga bawishinga olw'ebyo bye bataafuuka. We have a lot of men today who are wishing they were women. Yeah. Timuwakana tulina abasajja banyonga ne bw'omulaba ku face yeegomba era nga muli awulira asaalirwa era nga gamba kale singa nali mukazi. Kubanga abakazi banebo bafuna ebintu ebyobwere naye laba ennaku eno yonna ennuma abakazi balya byabwere. Era ogenda omulaba bulaza ow'engeri nga yawishinga mbu kale singa yali mukazi, ogenda omulaba nga atandise okweyerusa. Ogenda omulaba bulaza nga ateekako eyali ngizi ng'agamba Mukama ndoza naawe okiraba, you missing to be a woman, Mukama. Era babulaza b'engeri nga babeera basaba naga Mukama kale singa nzuukuka nga ndi mukazi, ngenda okuzuukuka nga nfuuse mukazi. Ogenda omulaba nga n'emimwa gimyusa. Bulaza mugenda omulaba nga yeesize ebizigo ng'enviiri azikoze. Bulaza mugenda omulaba nga azisibye ng'asibye enviiri. Bulaza mugenda omulaba nga atandika okutambula ng'abigula. Nga mugamba bannange bulaza ng'akitutte wala ono. Yamanye ennaku yonna emuliko yajja lwakuba si mukazi. Kati agezaako kikolako. Eri mu Amerika wali abagwenyufu abawerako bagenda ne mu malwaliro babalongoose. Si mumativu n'ekyo kyali. Naye ate n'abakazi nabo gye bali. Si byakusaaga nabo tubalaba mu kibuga nga yeegomba okubeera omusajja. Era nga naye singa nali musajja. Era ogenda nga atandika okutambula ng'abangalala akafuba. Ng'agenda mu jimu ng'akola emifumbi. Sisita agezaako okufuuka musajja. Yamanyi nti ebizibu byonna by'alina bivuddemu kuba nti si musajja. Kati ayagala kufuuka musajja. Ogenda omulya nga atandise okudoodoomya eddoboozi. Naye nga sisita abamu bamira ne hormones. Balina ebipekepeke, bamira abasajja balina ebyabwe abagwenyufu n'abakazi abagwenyufu balina ebipeke byabwe. Agenda okulya nga abadde mukazi nga atandise okudoodoomya eddoboozi. How are you? Ogamba ayi Mukama Katonda tufudde. Kiki kino ekiri wano? Kiki ekimutawaanya? Takkiriza nti awo waali asobola ekyo kyali naawe waali asobola okusucceedingirawo. Alowooza waliwo walala waateekwa okugenda alyoka asucceeding. Katonda agamba Ibulayimu yimusa amaaso go so si ng'oyima ewa neighbor, so si ng'oyima wootali. Yimusa amaaso go ng'oyima mu kifo mw'oli. Ani awulira? Ng'oyima wa? Ludda wa? Appreciate where you are and who you are. It doesn't matter what your academic level is. Wanji? That little academic level with God, you can succeed. With God. Yeah? With God. Ekyo kyolingo kigasseko Katonda ogenda kuwangula. Therefore, stop living in regrets. Lekera okubeera nga buli kaseera oli mu regrets. Weegomba by'otali, weegomba by'otaafuuka,
oyagala obe Museveni abakuzaala ate nga kirabika takyayinza kuzaala. It is too late. Ngambira ne bakunendi it is too late. Too late for you to be Museveni's son. Ate simanyi bw'ogenda kikola naye bakugambye ebyokuliguleti nga biveeko yimusa amaaso go ng'oyima mu kifo wooli. Awo wooli academically, awo wooli economically, awo wooli financially, awo wooli geographically, awo wooli gender wise, awo wooli gamba wendi. Siwulira wokola otya? Wooli Katonda wayagala okuweera omukisa. Wokola otya? Wooli Katonda talina lunaku lwagenda kujja gy'oli akugamba nti sorry kale singa bakuzaala China mali ngenda kukozesa. Katonda tayogera gasi yoyo. Katonda tayinza kujja wage nti kale singa oli mwana wa Biden wali badde better. No. Awo wooli wayagala okutandikira. Ani awulira ngambeko nti amina? Awo wooli bw'omala okutegera wooli n'otegera nti wewo ali n'omanya nti waliwo antena, waliwo sigino ya Mukama. Awooli netiwaaka ekwata eyani eya Mukama. Awo wooli kasita otegera waliwo netiwaaka ya Mukama, netiwaaka ejjaddi ng'otambulira mutuukirivu. Kimala. Doesn't matter where you are. It doesn't matter where you are. Awooli kukakasa bukakasa nti wooli awo Katonda atuukawo. Katonda netiwaaka ya Mukama etuuka. Awooli wamala kasita obeera ng'oliwo ne Mukama ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu. Yimusa amaaso go ng'oli luddawa ng'oyima mu kifo wooli so si wootali. Stop regretting. Dekera okwekubagiza ng'okaabira kyotali. Kkiriza kyoli nti awo wennyini wooli wamala gwe okubeera n'obujulizi. Ani awulidde ngambeko nti amina? Yimusa amaaso go tusomere wamu ffenna. Mukama n'agamba ani? Mukama agambye ani? Amugambye atya? Ng'oyima wa? Nze bwe namala okutegeera ekyo kola otya? Mukama agambye atya? Lift your eyes from where you are. Nti yimusa amaaso go ng'oyima mu kifo mw'oli obukiika obwa kkono. Wulira kati sooka oyimireko. Wulira kati bw'omala okuyimusa amaaso ngamba ntandise ogayimusa ng'oyima mu kifo bino wammanga tobyerabira okubikola. Tunula ku kkono, otunule ku ddyo, otunule engulu, otunule emmanga. Yonna wawo. Amina. Yonna waliwo ekifuga awo. There is a governing principle there. Saizi y'ekyo ky'ogenda okutwala Katonda si yagipima. Amaaso go ge gakipima. Olukoba luli mu maaso go. Olukoba luli mu kye bayita line of sight. Gy'okoma okulaba gy'otwala. Gy'okoma okulaba gy'okola otya? Amugambye gwe tunula eno, bw'omala otunula eno, bw'omala otunula eno, n'eno kyuka otunuleyo. Amaaso go we gakomye okulaba wenkuwadde. Waliyo open blank check esingeeyo. What an open blank check. Nga Katonda akusaliddewo amaaso go gapime eka z'oyagala. Amaaso go ge gaba gasalawo gy'oba okoma. I cannot imagine nga Katonda ekyakigambye nze. Ekyo Katonda singa yakigamba nze awaali baddewo katemba atali musasulire. Kubanga ekisooka kinaali soso mugamba nali mugamba Mukama wait a minute. Oyinza okungumiikiriza
onyambe mpayo eddakiika 2 male okunoonya omuti omuwanvu ogusinga obuwanvu mu kitundu kya wano. Nemuga Mukama soko linde okimaliriza n'alinoonyeza omuti ogusinga obuwanvu mu katundu kaawo. Nengulinya nentunula eno nendyoka ntunula eno nentunula eno nemugamba kati yogera kyoyagala okwogera, yogera kikubewo. Kubanga Katonda yali amaze omulaga nti kati olukoba olw'ettaka ly'otwala, olukoba lw'ensi gy'otwala ndutadde mu maaso go, luli mu maaso go, salawo gy'onookoma. Kale nze engalo za neighbor zinga zibadde tezawulala corona. Yimusa amaaso go ng'oyima mu kifo w'okola otya? Maaso go gye gakomye. Oyinza okera ku makya n'ogamba nti Katonda yansalirawo we nteekwa okukoma? Tasalangawo, amaaso go ge gaakusalirawo. Ekibuzo kyange ekisembayo we kijjira, mwana wa Mukama olaba wa? Amaaso go gasobola kulaba wa? Kati amaaso ate ge boogeraku wano ge tugamba essaawa eno gasinga kugana ga Ibulayimu ge yakozesa ng'alaba. Gana amaaso ga Ibulayimu galina limitations. These physical eyes galina limitations. Gana ag'omubiri gano ge tulina wano galina we gayita, galina we gatayita, galina we gatakoma, galina gye gatatuuka. Amaaso agasinga okubeera effective gali mu bwongo, gali ge tuyita amaaso g'omwoyo. Go tegabeera wano, gali eri munda mu bwongo. Agogo ne bw'oba ozibiriza gasigala galaba. Wali yawulira? Ago ne bw'ozibiriza gakola gatya? Go obeera wano e Kampala n'olaba China, obeera Kampala n'olaba Dubai, obeera Kampala ne galaba Nakasongola n'olaba ettaka eka nga 1,500. Gali ge ŋŋamba agali eri munda galaba wala. Obeera mu 2 gali ge ŋŋamba gali ag'omwoyo, obeera mu 2:23 ne galengera mu 2:28. N'olaba ky'olibeera mu 2:28 n'okikolerera olwaleero. Gali ge njogerako gategeera, galaba wala, galengera n'abantu bye batalaba. Gali ag'omunda gali ag'omwoyo, maama nnyabo, galaba bulaaza atalina kyayina, nga talina na gy'asula, ng'akyetetenkanya bwetetenkanya, naye n'omuwuliriza by'ayogera noga naye bulaaza ono alabika aliko data ku mutwe. Abantu abula ne bajja nebaga nti oyo tolina gy'otwala gasiya buloola atalina nayaso, noga nti mundeke ono nze engeri gye mmulaba alina kyagenda okufuuka mu myaka 10 okuva kaakati era gwentwala ono. Wangi kati abaamugaana ne bakulaba naye nga wayise emyaka 7 nga mutudde mu mpenko ne mwevuga ne baga Katonda wange omwana ono yakiraba atya bannange nti bulazo nalina kyagenda okufuuka, amaaso nga galaba. Ani awulira ngambeko nti amiina? Galaba abalala bye batalaba, era ago ge gatuleetera okulokoka. Abalala okulokoka tebategeera makulu gaako, era ffe abamu ku ffe we twalokokera maama nnyabo abantu baavuma ffe n'ennyindo n'esiiwuuka. Kale baatuvuma, osiri wadde oyingidde ebyobusiru totegeera. Nze bonna abanvuma abataafa nga bakyali balamu bwe mbasanga bannyimiriza mbaweeko ssente. Sikulimba. Era oli ogenda malagana Kiganda kale obala, kale wabala. Ne mugandi kati okitegedde nti nabala. Kati sigana zo kumpeya emitwalo 2 ffe tuli bubi ensi yatukubaakuba. Ne mugamba kankuwe ne bwemba ate nze nzigabisa kajanja ne bwemba ze nnyina zokka nga kagwe kankuwe mwanvuma nnyo. Wangi agamaaso omulokole yagalina kubanga era ge gakuleetera n'okulokoka. Amaaso g'omwoyo agalaba ewala, agalaba future, agalaba destiny, agalaba kyogenda okufuuka. Bagambye gayimuse ng'oyima mu kifo wooli olengere. Ibulayimu yakozesa gano gokka ag'omubiri, kyobulaba nga n'ensi gye baamuwa ekoma wali Isirayiri. Naye era
ali beto okusinga abalala batalina kye baali balabye. Awo olaba ensi gye bayita Abayisirayiri batudde gy'olaba gye bayita Israel today, that nation called Israel. Awo eva mu kyawandiikibwa ekyo. Ani yagiraba? Taata waabwe bamuyita Ibulayimu. Yali ali mu kutambula, Mukama n'amugamba yimusa amaaso go ng'oyima mu kifo w'oli. Ekyo kye yalaba ku kkono ne kye yalengera ku ddyo ne kye yalaba eno n'eno, eggwanga lye bayita Isirayiri we litudde. Katonda akusaliddewo okwepimirako ky'onootwala. Akoze atya? Mu bulamu buno Katonda akusaliddewo weepimireko ky'onoolya, weepimire ky'onoofuuka. Salawo ky'onoofuuka, salawo ky'onookoma, salawo gy'onookoma. Teweekwasa Katonda, togamba Mukama yansalirawo. Nedda, Katonda takusalirangawo. Ensi yonna agitadde mu maaso go, weepimireko gy'onootwala.